ورحمة الله وبركاته عليكم السلام نحمده سبحانه ونشكره تعالى على نعمه الكثيرة وآلائه الجسيمة أمتنا مجفق الله جل جلاله بيانجلني مرين به أبسك واشتيبه نبي محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم يتجلن الدين يا مزمة تجول سكما ديني قلنا niyengecho abatakiriza Allah teba kitamwa nnyo tebagala kulaba ku busiraamu nga boolesebwa mu mbeera yonna gyoba boolesezaamu tusaba ekitiibwa Allahu jalla jalaaluhu atuwa amaanyi agoolesa obusiraamu naddala mu kaseera kano ng'obusiraamu tewakyali wayagala kubulengerako. Baganda bange ebitiibwa, tunywere waka buno bwakunywera kutandika tunayingira mu musomo gwaffe. Inna ddiina inda Allahi l-Islam, eddiini emanyikiddwa maaso g'oweekitiibwa Allahu jalla jalaaluhu busiraamu. Ekyo oba kiwoomedde amatu gaffe oba tegigawoomedde ge mazima. Era ensonga lwaki bannabbi bonna baatumibwa mu nsi eno kubeera nga bannyonnyola abantu nti ekituufu ky'okkola kubeera nga tusinza oweekitiibwa Allahu tabaraka wa ta'ala. Anava mu nsi ng'ayawudde Allah n'amusinza mu ddiini ey'obusiraamu agenda kuvaamu ng'asiimiddwa maaso g'oweekitiibwa Allah. Anaavaamu nga yayina ekirala ekitali busiraamu n'agenda nakyo mu maaso g'oweekitiibwa Allahu jalla jalaaluhu, Allah agamba nti falan yuqbala minhu wa huwa fi lakhirati min alkhasirin. Allah tagenda kukkiriza byazze nabyo ate ku lunaku lw'enkomerero agenda kubeera mu abo abagenda okukola loosi. Nabwe kityo kitiibwa gye tuli ffe na mwenna abatulaba okubeera nti tuli basiraamu. Omulundi ogwayita twali twogera kujja nayo ekitiibwa Allahu jalla jalaaluhu, era nga Sheikh Hudhaifa ndowooza mukama wange twakoma ku hadithi y'oweekitiibwa Nabi Muhammadin sallallahu alayhi wasallama ennene enzito. Ebigambo by'oweekitiibwa Allahu jalla jalaaluhu byaba ayisizza ku lulimiro oweekitiibwa Nabi Muhammadin sallallahu alayhi wasallama gye tuyita alhadithu alqudus. Hadithi eyo ya Abu Hurayra radiyallahu ta'ala anhu muhadithu lumma nga tugamba nti Nabi Muhammadin sallallahu alayhi wasallama yabeera nga atutegeeza nti Allah ayina bye yategekera abaddu mu hadithi eyo. Wensaba Sheikh Hudhaifa se mukama wange obeere nga otutwalamu mu kitundu ekyo biidhinihi tabaraka wa ta'ala. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Wa salatu wa salam ala khayri khalqillah sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'du, abibitiibwa, amatendo gasigala ga Allah ebbanga lyonna jalla jalalu ebbanga lyonna amatendo gage amajjuvu agataliimu bukendeevu agataliimu ki gonna amajjuvu ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kulwaki amatendo amajjuvu ga Allah? Kubanga ye rabbul alamin. Kyovaba tugamba alhamdulillahi rabbil alamin. Allah subhanahu wa ta'ala ye mulezi waffe Allah jalla jalaluhu. Kyovula amatendo gonna gage Allah jalla jalaluhu. Tutendanga ye kitonde katonda tenda Allah. Ebbanga lyonna weyagala kusukkulumya bw'osukkulumya tobasukkulumyanga okugyawo ng'omaze osukkulumya Allah. Tobateekanga mu kifo mulevu eri eyenkana Allah subhanahu wa ta'ala gy'aliko. Bannange ta'ala Allah yawkana Allah subhanahu wa ta'ala. Kyova olaba abantu lwaki tumujeemera Allah? Ma'arafna Allah haqqa ma'rifatihi. Tetwamutegeera mutuufu wa kumutegeera n'okumusinza tetumusinzizanga mutuufu wa kumusinza. Saba Allah abeere nga atusonyiwa atuwa okumutegeera Allah kubanga Allah jalla jalaaluhu yayawukana. Lwaki okusaba ku Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam alladhi fataha Allahu bi risalatihi ayunan umya
Allah banange nabi atamusalide nga alabye ata salide ku nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga alabye tumukubagiza nga alabye obutasalira ku mutume sallallahu alayhi wa sallam Allah guyagulyawo ku lulimi lwe message obaoliawo esaayo nga fenna tuliba Allah atuwadde obusiraamu naye ku lulimi lwa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ogambye nti fataha Allah birisalati ayunan umya Allah nebbaruwa eji yajja nayo rasulullah ebbaruwa sallallahu alayhi wa sallam Qur'an obusiraamu bwe yaleeta Allah message eyo yagiyitiramu naggula amaaso agaali gazibye abantu nga tebalaba gye badda naye Qur'an nejja ebakulemberemu balabe kkubo nga hudan lilmuttaqin Allahu akbar bwatyo nabbi sallallahu alayhi wasallam mu kaseera akali akazibu mu kaseera ng'agobebwa Makka wazaaliddwa mu Bakuraishi mu kaseera ng'akubibwa sallallahu alayhi wasallam kaseera akali akazibu wawandulibwa amalusu wafujjirwa amalusu bwayirwa enfuufu uba mukongoola sallallahu alayhi wasallam naye nga lwaki byonna byonna ng'abiyitamu eddiini ekutuukeko gwe yahayali eyo ddiini ekutuukeko nange essaawa eno oba oliawo tubeere nga tweyagala kubanga eddiini eno ya mirembe ddiini ya mirembe teyinza kulagirayo kitali mirembe Allah ddiini nga yo mirembe ewa buli kaseera assalaamu alaikum assalaamu alaikum warahmatullah wabarakaatu mirembe gibeere gye muli kwekyo ati kisoboka kasa kwagaliza muntu mirembe gundi eddiini ya mirembe tebusookera nkya ate eddiini okuva edda emyaka 1400 plus nga nabi sallallahu alayhi wa sallama atuusa message eno nga salaamu emirembe egyo nga weegiri tekisobola kubanga essaawa eno givaawo kere nkya bagambe nti omusiraamu ate yaggyewo emirembe tekisoboka kiwa eddiini eno ya mirembe saba Allah atuwe okubanga tubitegeera amin Sebo Sheikh Yaqubu. Kizu lunaku lwaliro. Nga bulijjo ewe tulamira bannaffe. Lunaku lwa bbeeyi lwa kitiibwa. Beesiimye nnyo abalwadde. Allah subhanahu wa ta'ala nebalusiiba. Nebasiiba. Beebaze nnyo Allah subhanahu wa ta'ala. Allah byalwadde. Nebasiiba. Ate Allah subhanahu wa ta'ala atasobozesezza. Bageze kuno bakola emirimu kuba gikyaliwo emirimu emirungi siibulula gulayo eryenvu balisibulukireko waliwo omukwano gwange omusiraamu omu yangamba nze seeka ennaku zinalusaza ennuma naye amaanyi genfuna ngafuna mu Ramadaani naye sibamu ennaku zemansobodde tagimalaako ku lw'obulwadde obwalina naye yasalawo musajja mukwano gwange awangalyala najja nankumbi nagamba nti sheikh nze nasalawo emicyomo esatu esatu buli asiibi Emichomo jembuzi. Emichomo wali na jina kumi watiro kubela huu. Kusibula basibi. Kalo wanzi sibula kusibu. Wandu kabasibu. Kati kabasibu. Ngaba istone nyo kari. Benfunye yo kawo nemba taiza. Ngaba sibi. Esatu. Umusito sako kumanyi. Nguinaguli deke jo. Allah. Saba Allah. Sasi ya Rabbi. Umusito kongwe mbuzi. Allah. Kana kanyama ako kanja ulo nyo. Omusito ogwo guba gwanja kusibulula ku bantu n'ofumbayo ku kijjo si kibi abantu omanyi ebijjuba bifumba mu Ramadaani mwokka n'osiibulula balina abantu abasiiba ennaku zino eza sunna si kibi mumusiibulula obanda osobodde kusiiba kugamba okukola emirimu emirungi tuto tugenda yinga embula olunaku olwejjuma mugyetegekeko yambaye ku kanzu enjeru kanzu enyirira tukoleko yetunasalira tukole emirimu kwegamba Oboja wejisi misa Allah subhanahu wa ta'ala. Tuyo kwa ugila kujana ya wasiwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ito ugila kebi nunji ebisele biwe dao. Ebinunji nga biiti livunyo. Mukirize. Nuru na kwa yoyo tugende maso insha Allah. Ni hadithi ya fiseka jatandi kana yuru linga atusomela. Nanga njani jimula beyo. Allah. Juga tuwa gamba. Allah yini ya jizimba. Banaha. Allah. Yeke njini Allah. Tiyatuma jibuliru. Allah. Yeke nyini wasiwa Allah. Ar-Rahman. Nga yazimbe jana. Uye nyini. Subhanallah. Jalla jalaluhu. Yeu kana Allah subhanahu wa ta'ala. Na ye, hatu gama ntijani ujemula ba, ma la aynun raati. Unimwe bintu unga,
Emunye njezi no tezibila bangako. Shekhe natu lagi ya bintu. Bintu biyotu la bibi itifu. Nebidi mujana. Nga bantu batambula. Bantu batambula. Dibazuli ebipya. Gunga kasote nanti mujana wali yebi intu nga masu tegabila bangako. Allah. Ate fetu nizo woka ni Allah chatu gambi. Eyebe chari janeyo. Allah. Kundawoza ya fi. Mubaya kwa gamba. Jana kuchifana nifiche tasora kusura. Ati wala wa yeji ya siye sembe ya hadithi. Nabi ya chile tasola Allah sallama. Ndi wala khatara ala kalbi bashar. Yadeno mutima kupiru uoza kunga kutandiki lao. Kika gosoro kutura hao. Na wako mgebiyoro uoza biyosubi le vili moshi. Biyosubi ya ntibili mujana. Ne wona akuma. Ate wali yo. Mala khatara ala kalbi bashar. Ndano mutima te kupiru uoza angako. Ilanga te gusora biyoro uoza. Nenga jebidi. Allah. Mtu awudi ya wachaba mjana alwozo bayono. Oba. Awudi ya wachaba mjana. Wali ya wachaba mjana. Naga wachaba mjana. Kwa Allah tugamba. Wali ya wachaba mjana shekha. Wahurun iin. Awa bida wachaba mjana. Wachaba mjana. Allah. Bali ha Allah akbar. Allah. Mjana. Wali ya wachaba. Allah gamba inna anshana hunna. Shekha imbadi mani imbaga. Imbaga zikomo wano kuduni. Zimbaga tizine, mbaga zao kusonda ya meeting. Neda. Sisi zino. Aba gori, mbade manjitu kumana wano kudunia. Yombo wafo msajia nga ingiri jana ye, hapashara na wonga babila mjani yao. Kati umisade ya bedeo nani? Oye chufawa nabi ya tulusumisa, sallallahu alayhi wa sallam. Aba yunguwa seza, aba ni mbufumba babu, ingabaga ni jana. Allah na wako kwa juru, la. Nafa mbula mbwen sibunu. Allah gina kumungu ndina mchala we. Obu mchala Allah gina kwenye bau. Eri mjana. Allah ngo singa na bachala bo mujjana Sheikh na chogamba abachala bo mujjana wali ya bali yo badde manyi kugamba chinta buddem olinga agamba nti wali ya bachala bo mujjana olide bitugenda okusanga yo atengezo uli yango gamba nti omusajja omchala bwanalongo sati bagenda genda bonna Allah kati abachala mujjana Allah yabatuwa je bali Buli yena alongoseza Allah agena kubatuwa. Na hiyo mtu ate yafaku nukunsi. Gaya sima Allah subhanahu wa ta'ala. Na kula Allah biya ya gala. Na hile kile zanga biyo na Allah biya la gidi na teka mungkula. Abana bina basumese dini. Na hile kile zobu ya zamanyo kulia zamanya abantu. Na hile kile za ukula kanye biti wabi abantu. Na hile kile za ukula budichintu chona ngachibi. Na kula Allah biya ya gala, Allah gina kumuwa, mchala wego abadina hii, Allah gina mumu ndida mujana, ngata singa bari. Kuwanga bayati bahuru na'in, Allah, yike nina Allah watu kocho gini lako, nagamad inna ansha na hunna insha'a. Tuwa uunda bari yoru uunda. Allah nga ya uunda. Yike nini Allah. Aba chabu mjase kwa mamani. Fakubana achabe tumani, nasibe chiswahili, nosanyu kanga nasibe kapenso, kavili kapenso, nasibe chiswahili, nga yako zechi. Haa, sabo, balia ine mvili zigweno. Sheikh, mvili nga zaabwe, sitibazi yuze konyo. Sibi uzi, haa, sibi uzi, simi guwa. Nga mvili zaabwe, zigweno. Faji alina huna abukara. Ate Allah tiyakwa makubawu ndavu unzi. Allah. Yabali kanga mbedi da. Mbedi da. Mbedi da. Tipaku watibu wangaku. Allah. Ah, subhanallah. Allahu akbar. Allah tisasi ya Rabbi. Atuwejana. Allah atuwejana. Bali mujana. Allahumma lakana. Teri ya li abakuteku. Ngani? Lami yatumithu huna insu. Kablahum wala ajani. Allahu akbar. That's right. Teri. Najini jesu ya kwesu. Ya swami ya yuri. Yalitia la tisoka. Ya isiwa. Abacha Allah liya baunze ni Allah ababateke kidibantu abewayo wakule mini muja Allah subhanahu wa ta'ala tugame mujana nabiya gama sallallahu sallama muli munga mala ainun raati amasule gabila banga kuhu chofaba uliya gama fakat fil ismi ya jitamiani wifana gana manja bachara niri bachara si baby mu umisha wana gena muhaja abila kimani abachara tuchiuli nanti bachara ba mujana ba mujana lebo tunatuba kubieka amasu Kugatugenda kubanga titubala bangako. Ugamba tubachi ngobala binawo. Sikabachala banyirira wano ku dunia. Oh. Eh? Allahu akbar. Omuchala wano ku dunia lwo muntu go tunulira. Nga baba tebakuyambiye ko kugama ndi seka. Mwinzo ku ngobala toliwo. Obavuddewo. Abo bodi. Mwa kaka yikapichika inzo kukubale kakuteke. Kakati ababantu bola bataba banyirira we bantu. Biwero. Ebi biwero. Allah. Biwero.
naye bali Allah batekedde bifaanagana mannya mukyala n'oli mukyala naye akyaba eterigenda mmanju tate kati leero wazzeeke wa mukyala womujjana ate leero nasansani munaku zezomwesla kiriyo kaganze nyina kyentegedde buli ky'owulira nti kiri mujjana kiteeke ku minzaani ya hadithi eno nti maala ayinun ra'at bakyala naye amaaso tegabakolaki tegabalabangako wala udhunun samiat wala udhunun samiat bw'owulira nti waliyo ebivuga mujjana gwe kiteeke ku minzaani nti maala udhunun samiat waliyo ebivuga naye nga tebiwulirwangako matu Allahu ebibala gyebiri wafaakihatun kathira wafaakihatun kathira la maqutu'atin wala mamnu'a ebibala gyebiri naye gwe biteeke ku minzaani nti ebibala sibirabangako era olunaku olwo lwe lugenda okubanga lwe lusooka bikolaki kubiraba subhanallah iyalla yawukana neyateekere jjana owuliraka apo wano banange tewali bulamu bwomangaolyaka apo apo allah bakyawadde omukisa nga balya ku apo bumu ku bibala ebiwooma kubanga allah yakikola ekyo ekibala nga kyanjawulo muntu asobola omuyembe ensoya nezijja naye apo nti ensoya yabadde nakiku apo ako allah yakakola kawuumo kusika obusisi bwoti allah obulamu bwokka nga owulira butambula musayigutambulamujana waliyo apo waliyo apo muntu nga buli walumako bwati oluluma lwaddako okuluma ate nga luwooma okusinga olusoosi ali nga olusoosi lubadde luwooma nnyo apo etali ngeneyedduniya terikunwa nnyo nogaa nti alinalwadde esukaali nga wamugjeewa nga wamugjeewa kulya tujja kulya inshaallah ate jjana tujja giyingira sheikh tujja kuyingira ejjana saba allah abeere nga agituwa allahumma amin sheikh jjana tujagiyingira tujja kugiyingira inshaallah tusaba ekitiibwa allahu jalla jalaluhu abeere nga atuyingiza ejjana allahumma banne baganda bafe batulaba ekituufu kiri nti mu nsi mwetuli naye twagala jjana allah yayogera ebigambo bikulu nnyo mu suratu ali imran nagamba nti faman zuhziha ani nnaari wa udkhila aljannata faqad faas allah gwalisaasira n'amusimattula okusimattuka oba oyise kalebwerebwe ng'obadde ogenda kugwayo naye n'okolaki gundi yawonya abatemu baade bamulumbye nga naye atandise okula amagamba leero kakozeeki kaweddemu naye allah naleeta nusura n'akolaki naawona kati allah gwali taasa omuliro nayingiziwa ejjana faqad faas ajja kuba awangudde shekhe uthaifa nze ndowooza abatulaba naffe abatudde wano fenna obweraliikirivu bwaffe bwandibadde ku butya butuyingidde ejjana kubanga kotutegeeza nti ebiri mu jjana tebirabirwangako maaso tebiwulirwangako namatu tebifumiintirizibwangako ate tujja bifumiintirizaako ne bwe twekuŋŋaanye netugamba nti affe nna bye tulowoozaako katubiveeko banne mujje tulowooze ku bintu ebiri mu jjana tetusobola kubimalayo era tetusobola kubituukako nze ndowooza nti fenna twandibadde tugezaako ejjana yowekitiibwa allahu jalla jalaluhu ne tugikolerera kukati bwogamba abakyala b'omujjana sheekh abakyala b'omujjana inna anshanahunna inshaa allahu akbar fajaalnahunna abikara uruban atraba allahu akbar li ashabi lyamin siba abantu balala bange babo wetunaaba tuvudde mu nsi nga allah akoze eki asiimye bwokonye ku bakyala b'omujjana nenzijukira ebigambo ebya allamatu lkahtani mukwano gwaffe oyo mukwano gwa bannanyini irimu tusaba allah ateekemu bannanyini irimu ngaayogera ku bakyala b'omujjana nenegomba oba twandijjaeyoko kafaananyi ketagisa kafanijjeyo akafaananyi tukajjeyoko tukasiigako abantu bafuna ku kifaananyi kuba tebajja bategeerera bakyala bomujjana tetusobola kubategeera kubanga bali amaaso tegabalabangako naye ekifaananyi okusiiga ku kifaananyi nti oba bayinza okuba bwe bati allamatu lkahtani yetusiigira ku kifaananyi ekifaananyi ekyo ngaakijja mu quran ne mu ahadith ezobwekitiba nabi muhammadin sallallahu alaihi wasallam nagamba nti aridu aninniswan juhdaka wantadib
abakyala bano bajje besonyiwe abedduniya awone baba tugaba haram tetuesambaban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 
Neri. I know two only one. One neri. Katabachala bed dunia. Aba haram. Tube de kedes. Tube de kedes. Gwakazigo kuhuluna buri week kaya ina vantu wa yingira mungu tiba teke dua kuhingira goroza Allah agenda kula wala iwaatu Allah agenda kufunulida buwaatu no musajja asazewo ne yerekele zangu busobo zaabulina na gama tizenti wechitiba Allah ye mudunia mnune ye kuma nga ina chatega aaridha ani niswani jundaka kawefuwewo busentebo bukume buti busevinge buzimbe nyumba bugule kanzo yinyirida tabu wabachala aba haram liinaki khairatin tu achia kwe wazabanu ya gama anti liinaki khairatin hunaka hisani Allah osoboro kubeira anga ugwa mufuwa wabachala bali bwando yogiraku Allah kana kafuwa ke dunia kanu buhaga kwe dunia buwa haram buwele kerezi ugambe nida obusobo zimbuli na sentence zilina wensoro mtu wala wiwali neka mwelekereze nsoboro kubiranga ngwa mukafu bakabali amaso matigabala banga ko Allah akbar atesi wana ku dunia hauru ni ayinto inawo musanga wana ku dunia nibwo okole emirimu ejenkana wa mungu tasoya kukasukira ke na itali kukaba tali wa wa ne obangu osula muli mukaba munda tasola baku wako kujango maamfulira mu kiloto mu kiloto asoro kulaga ko ni wano ku dunia ambo utambula ni huru na yini atichisoboka nti omuteke mu nyumba yo bilibi yeri fi jannatin tabat wa taba na'imuha Allahu fi jannatin tabat wa taba na'imuha mujaneri yo yenyini yalunjiwa yo yenyini yakolashi yalunjiwa twajogera kunda labina dhahabi wala bina fitta kati mujane yalunjiwa bwetyo ati nabachala Allah mabatadde nuru na ala nuru na ala nuru nuru na ala chitanga kushitanga ala tusaba Allahu jalla jalalu watu wejjana Allahumma amina abachala jala bomujjana fi jannatin tabat wa taba na'imuha min kulli fakihatin biha zawjan apo joyogedde ko mukama wangu eyomujjana ziba bilibili bilibili biwe amatoke gatero chikolecho ne gana amevuga fagandi yagandizi nabansa sana na eri mujana Allah abitekayo apo ngaze kute bilibili miembe bili ebili Allah Allah tuwe janabi Allah mkulli fakihatin biha biha zawjan ebyo bibala bali bachala sibye byoke biliyo sheikh anharuha mujjana yogenda okubera muno omukyalo oyo wejjana gutwagala okusigira ku kifaananyi kwale tunnamusiiga naye gutwagala okusigira ku kifaananyi omukyalo oyo anharuha ejjana eringa gyemulimu tajiri lahum min tahtihim emiganga gikulukutira wansi Allah agamba atya mu suratu Muhammad mathalu jannati allati wa'ida almuttaqun wa'ida almuttaqun fiha anharun fiha anharun min ma'in ghayri asin ghayri asin mulimu emigga gy'amazzi وانهار من لبن من لبن لم يتغير طعمه سجا كنيونو بكبي امتا نافانانا ياغو ناي الله غامت ولي ميجاجاش جاماتا اتينغي اتشي كوونيسا ناما زاكو غاتو غامبي اشد بياضا من اللبن لكن بغ غاميرو نيونو كسين امتا امازيغو كا امازيغا سين امتا وبيرو الله اكبر اغوم جانا الله اكبر وانهار من خمر لذة للشاربين الله Min khamrin wajaba yoku miganga ja mwenge asika bagamba watatukogera twali tufaneri nyedala okawo mwenge kubanga just fakat fil ismi yajtamian ifanagana maji jinange jinza ne ate mungu yagamete mushi baguita mubise nakuzino amubise atina guya gogera wa anharu min asadi kati mubise guya gogera ne ngambo wa ne Uganda nakuzino ndaba omwenge wajaguita kabisi ndoza waliyo Allah subhanahu wa ta'ala tegeke devyo kuna anha yatuganye wano min khamrin
ladhati lisharibi Allah nabiwo mwedia bageno binwa ate wa anharu min asali musaffa numubisi ogwadala ogutali guno Allah akbar guri amazi gabanga gawomi okusinga omubisi kati ato mbisi guoma gutya amata bugabanga gabadde meero okusinga amata getumanyi kati gali amata goga fana na gatya Allah faqati bil ismi yajtami'ani Nagamba si kye kyokka Allah mahfufatun bin nakhli war rumani Allah emigga gino ejikulukutira wansi wejjana y'omusajja ngaline mukyala we mujjana bali mukahaga wansi emigga gikola ki gikulukuta gikulukuta ate emigga tegiri awo bezi nti myala gitwala maziga ajo bagitwala mubiso bagitwala mata mahfufatun bin nakhli war rumani emitije entende emitije enkoma mawanga ebigira biko bulungi Allah yajisimba. Yajisimba. Kujego yegoze za maziwa. Ejebi taferi. Allah. Emiti emirungi ejebi bala. Ejira biko bulungi gwo tunula kono ogamba masha Allah. Allah yagenda ajisimba bwati. Kumiga. Mpaka je gukoma. Kulike emiti iyo jitunula koyo kano nga alhamdulillah. Shekhe nali njogera nali twatusoma ku muti gwe jana. Ne gunewunyisa. Muti gwe jana. Ekikolo kya muzabu. Echikoro echikoro wansi wansi kisimbiwa gikisimbiwa zaabu Allah era kuba gukyali muti Allah eza sto for Allah amatuteka biuri yanga ko echikoro wansi zaabu kuba gukyali muti ne tugamba muti kuloku bango muti gwe gujja mbirozo gotegera gotegera Allah ghurufatuha min lu'lu'in wa zabarjadin au fiddati min khalis al-qiyam bisenge bya mujjana Allahu akbar Allah bikoze muzabu abikoze muzabaru jadi abikoze mufeza tusaba ukitiba Allahu jalla jalaluhu watu wejjana Allahumma amin Sheikh yasige kifananja abacharabo uhinzo kwegoma no gambo bakukwasako kwembamvako ninde bali nate ngale bantu ino kubera nabo kubanga watu kwa kasi za nuganti singa tunakole emirimu nabone bakole emirimu tugenda nabo mujjana insha Allah insha Allah tusaba okitiba Allahu jalla jalaluhu watu wejjana Allahumma amin ate atusoboze si tufune ebyalaganyisa abaddu be kubanga la budda kasa tujiyingira yejjana tutekeddwa kubifuna Allah gwali wake jjana namuga nti gwe kuwadde jjana faman zuhziha anin nar wa udkhila aljanna Allah chagama nti faqad faza biebyo chawzaif na ekifana ekijjana ekijjana chikusukkako ogambe bisenge byachi milulu'in wazabarjadi wazabarjadi Allah lulu ne zabarjadi bi bisenge kitu malira kiyagamba uri nti banaha yajizimba Allah wazayyanaha najiunda tantaziru ahdaha erindiridde banyini kujiyingira Sheikh ndowozo budde bututwala naye katusige kifaananyi ekijjana ekyabakyala b'omujjana kubanga wabakuonyeko nempuliranga obanfe Allah ninde mbasisinkane Wakasa wanga kasiza nonganti abachala bomujjana tibala bibwanga komaso kiki kyo manyifa abantu agala nnyo okulaba ekintu kyo tannalaba kuzuula ebipya singa abadde o shortcut nganyina wenyinzo yitawo ninsoka nimbala bako nokumono onyumia muchala kyo yonga amaso tega abantu gabala bibachala twabye kwenyine mpamvu twaye kunyine nsongo vuwezigize eki naye abo bafanana batya abayina obunyama tamaba nibali bafana nabati abo Allah sigile kuchifananye Allah akbar tunawe kifananye chaba si sobora kusiga kifananye naye kifananye echo kanjogere bigambo bya Sheikh byayogera yagama anti qusrat biha lilmuttaqina kawaiba Allah qusrat biha lilmuttaqina kawaiba kawaiba mujjaneyo owechitiwa Allah yanaje ataddeyo eri abamuti abatereddeyo abachala katereddeyo abachala abatereddeyo munyenye za abachala Allah baka yakana bibati
قصرت بها للمتقين كواعب شبهنا بالياقوت والمرجان ياقوت نمرجاني الله أكبر أقوم ينجا بوغاتون لكو بوتي تيغالا كجيو ماسو كنتي مغانا جيغا كولاشي كنتي مغانا نبالي أبشالي باتي باتي مغانا نوكو سينغو الله نوكو سينغو تواجه سما حديث يمو نبي محمد صلى الله عليه وسلم أتوني نقول أنتي أمتشارة، وبشارة بومجانا، سينغا أكاكايا كيكاجيزانيكا لينغيزا كوم الدنيا، أكاكايا سينغا أكاكايا كييتيكاكو، نيكا لينغيزا كوم أنا مدنيا، أبانتو بنبافا، كروا كاووا كاكافام، بيومو بواتوا لبواتي نيد، تايغا لكوجاي. Buli omu bw'atwala ennyindo ndala bw'oti agamba we ndagyayo ennyindo ebiseera byaffe ebijjukira out kati bw'atwala ini bw'ati agamba bwe nazza out nyinza okuzanga kantu sikyakawuli atwala olutwala bw'ati mayiti balaba musajja ng'akala agamba kanfe naye nga sirekedde awo kuwulira kawoowo kawookoka kawoowo Allah ta Allah gaiba wa hurun ayn jebali amaso gandegi wa hurun ayn amaso Allahu akbar amaso gandegi gandegi akindegi wagega cyane kuri kigambe cyane si kitege Sheikh abafumbo bagamanye bagamanye burundi Allah wengeri jo cyane tona bakutarika kugereza ibimo byerekereza kugereza batandise Allah sasira Allah Sheikh iyo jana baseka baseka Suleiman eskam ya ba eskam biba bitegera Allah Edabo je baliye yo paga mu byaogira tabitegira yebo ogere diso liendege atuna ku mukyara wego yalonda nga waliso liandege nategera jokola kicho gamba katobi nonyereza nyo sabu sabi Allah na wakuwe Allah wano ku dunia ne bila training ebira training waso mukyara we dunia training eh oyim training atogende eri usinkane bali bali الله أكبر الله سبح الله تسلسل تنجز الجنة اللهم أمين يا ربي شيخ يا جماعة تشبهنا بالياقوت والمرجان سمع نجد نزا كوسي جرا متشفانا نيا يا جماعة بيض الوجوه الله أكبر بيض بيض الوجوه الله شيخ الشيخ بيض الوجوه ابيني Bimasa masa. Biti magana. Bieru biti. Bieru. Biti ba. Saka wachala ba. Wasajja ba gala wachala ya bieru. Ha. Chua. Eda unga mchala suma bulonji kukulani. Haditha zimanyi. Mweru. Kakala kalikatia. Kakala kalikatia. Tifabe laba mbagi ane bieru sa. Okunonya kakala kali. Kakala kali. Tekita gezanti ya abadu gavute baina... Chito ufate. Jivali? Baina value ya tina bwende. Abana jivali inga abadu gavute. Atole etamweru. Chito. Atole etamweru. Mweru. Na yuku lobo kulubu waka kala hako. Wadu waka kagamba kagama anti. Ofunda kono mubi omushi. Mubine inga mweru. Mubine inga mweru kare kare. Mubine inga mweru. Mwachi ya nakuzali liyane liyane. Oyitira mwao. Naye wahuru ni ain. Wahuru ain. Yagama nti bidul wujuhi. Ebyenyi byo alhamdulillah. Biyo. Naye ayongera kakalala. Kumanze ndaba nnyaba kyala nga bali mu saluni eyo wete tinkani. Niye gaba lya bo mujjana. Shu'uruhunna hawalikun. Shu'uruhunna hawalikun. Enviri zawe Allah ziyabatondera ko mpamvu zigwenu mugongo tebaziyonga ko buyonzi zobwezi to Allah bweyazikola mpamvu ekimala ozikwata mbuti nogamba masha Allah ngazigonda ngazigonda
Ngonvu zite magana Allahu akbar abali mujana Allah tukoze tyo kuingira jana kwange jana togenda kubera muyaye nyonto okube nyondo yingire teringuzi eri ba malaika bibakuma yo ate Allah yalagira abayingira nabatayingira nze ne unyana okwunya ati waliwo bagenda okubanga bagenda kuyingira Allah bagete mujja Wale wajoga amanti mugende muyingire. Batuke ku mulyanga ate Allah genta abacha ayina ensonga za ibakolesha. Masoke badde. Bakome wira badde yo. Tusaba Allah tutasi. Allahu amin. Nyenga tumaliriza. Ndo zira tukome kushuuruhu na hawalikum. Enviri zaabwe. Mpamfu. Hayo tugenze ko humrul khudud yao. Humrul khudud. Allah. Sio tumaliriza nacho inshallah tumalize nacho. Shuuruhu na hawalikum. Enviri zo zigweno. Zo zigweri. Kusobola okwebikako. Eh? Bulangitu webanga. Allah. Ojukoye. Oyingira muri mu nviri. Nchiviri. Mu chiviri. Allah. Ate ziwunya bubi. Bine lye dunia biwunya. Lekana awe. Seka tonda. Enkuba nga yamugoza achi bateka ko buvera. Enkuba nga yato nyo bulungi. Anonya akavera. Chiviri chino chama. Kwanga singe enkuba etegeza necho nyambwete. Chize bizibu. Ekizigo. Omusibira we nga soko banabuzinoze kizigo kyabateeka mu kye kizigo simanyi sibimanyi nyebyo naye ziri nabwe nkugaye nti we bikamu teziwunya eh nungi Allah afumba bazitegera osanga omuchana nga akube bikonde nengo bezibo mviri nakubo mutwe na umutwe gubadechi nakube bikonde zimusiwa zimaze nako tezina wazi nabira inazijja mateke mwenda no muisamu naye ziri zezo Saba Allah tuwe jana. Amin. Humurul khududi. Nagamati humurul khududi. Akugogo kavuna mkono. Cheka kavuna. Humurul khududi. Amatama mamiofu. Eh? Amatama. Amatama gano? Bagambe face. Njeru. Njeru. Ata amatama. Mamiofu. Katisite gero ba face na amatama atabili. Kwanza bade manye face ateyo na. Uru katutu jituwa alijemu. Nangyeze bade manye face. Naya gambi, face chilala. Ndoza face wabache simani. Kwa face kala ya yo, ate yondala, ate na amatama kala ndala. Na hati nga bionate yukutabula. Kwa wano mchala wa ya gala chuse kala za face, na gama ndi wano kanteke wendala, ni wano teke wendala. Habata chate gili kika. Kwa wana wakiza ako. Ukwe ilusa. Amatama ni kasikala nga guga black. Nyinga ate wano. Ate wala gakala chi. Ndana. Niye agame nti humurul khududi. Amatama goga veko machi. Mamiofu. Humurul khududi. Tuza tukamalide ndana nikali. Yes sir. Awati kul ajifani. Allahu akbar. Mumatama agu. Muli mwato obunya. Ya? Obunya. Muno. Atobulina. Mutobulina. Eh? Abasajja je babu. Na bacha na bamanyi mutubulina. Tu eh. Uwa mumbola. Musajja inzo okubera nabo. Nete buyinzo obutakola nyama ku. Na yo muchala nga alina akanyako. Akanyako mu ono ku dunia. Nase kamu bwati. Nikagenda kagwa. Nikayingira mu wekati. Allahu akbar. Hacha bade basingo. La hawla wala quwwata. Era sheikha bafumba batu singa binji. Ha? Eh, netuja. Tuja inshallah. Nze ndabanga gwe yegumya. Yesebo. Na ye tusaba wa chitiba Allah jalla jalalu. Atuingize jana. Amen. So mukama wange. Kizo tandikira. Tubade tusiga chifananye. Nendoza awe nyine mukusiga chifananye. Allah bana batu weseza ntudamu. Tusinga. Kwa nzo kuta sinkana. Ne Allah bana batu wadde yo mukisomulala. Bomu nezita tutwala. Masasi ni gata tutwala. Makomera ni gata tumalao. Nitusigala nga tucha asobola. Allah nata tutwala. Allah nata tutwala mumbela yoni. Nakubawa kufaku kujia. Taadada til asbabu. Walima utu wahidu. Allah. Okufaku
kusigala kufa. Mm. Na hiyo nsonga zituvira ko zaachi zanjawo. Mm. Naye ngate era nyongera okugumya. Mm. Allah atugamba nti wama kana li nafsin antamuta illa bi idhnillahi kitaba muajjala. Omuntu asobola kufa tekiriyo okujjako nga Allah yakoze eki yasazeewo ekyo weekiri yali owokufa esasi tasobola kufa bomu yali owokufa bomu tasobola kufa accident. Allah kiyagira kyekiriwa kyekyekyera ekyokutuukawo era ku lunaku olwo era ku ssaawa eyo ensonga zajja zireeta aziise gyaziyisa naye kyekyo nakyo kyetusaba ekitiibwa Allahu jalla jalalu awalan atuwe enfa ennungi. Ekyokubiri bw'anaaba tusinkanyiza awo wennyini wetugenda okubeera nga tutandikira twongere okusiiga ku kifaananyi ekyejjana mu bunyama tama insha allahu tabaraka wataala insha allah awo tutandikira nsenga udhaifa siibula batulaba insha allah saba allah subhanahu wataala abeerenga atusaasira atuwa ejjana bannange ejjana tutandika okuginyumyako obudde butukwata obudde tebutuukiriza naye tusaba Allah atusinkanye omulundi ogujja nga tukyali balamu nga tekuliiko mugonvu kuffe nga tekuliiko mufu kuffe n'abali abawuliriza nammwe Allah subhanahu wataala abakuume abataasira embeera yonna eri mu ggwanga eyakazigizigi kaseera ka buzibu kaseera ka nnaku netukulamira okuba nga oli mugumiikiriza ogumiikirize Allah gwakeesezza ng'oli mu ddwaliro obulwadde bukuluma Allah tusaba kuwa obugumiikiriza insha allah taala tukakasa ti Allah jalla jalaluhu ajja kusasula empeera zo n'abantu Allah bageeseddwa ne bavirwako bakadde baabwe bavirwako ab'enganda zaabwe ne bavirwako mu bintu ebibadde ebiriwo nga bibadde mulaba embeera ebibadde etambula tusaba Allah subhanahu wataala abeere nga abagumya ate abasasula empeera mu ekyo kye mugumiikiriza wabaraka llahu fiikum wajazaakum llahu khaira seoseka yakubu nga tumaliriza esheikh yahya omuntu oyo twasembayo wano twamusiibwa netumugamba nti inshallah tugenda tumukwatira ejjuba emabega awo era sewe tukakasa nti kintu twakituukiriza era omukyala gyali ewaka biidhinillahalinda kati bahurun aini kyekintu alhamdulillah tusaba seoseka yahya allah subhanahu wataala abanweze abakuume ate abawe okubanga muzaali zadde eddungi byawunihi tabaraka wataala kizirwayo tutumeko ne sheikh esiko oyo mukama waffe abeera ku kamera awo se omusajja yali muhtaramu nnyo okwerekerezanga nabeeranga akola omulimu guno n'agutuukiriza nammwe tubasaba biidhinillah bw'abanga alina kyasabye ku nsonga nga yaddaawa tumuyambengako insha allahu taala youtube beera nga badiita batya ku subscribing biidhinillah obeerenga ebintu ngaebyo tubiteeke mu nkola byawunihi tabaraka wataala wabawo obwetaavu wonna mu nsonga butontono nsonga z'obusiraamu teziba nyingi era weetambule insha allah tukikola eki omafuta oba geegabulamu tugateekemu oba data yabulamu tumuteekeko fe nga tumanyi tetuwa esike tuwa allah tugenda mubanja olunaku etugenda omusinkana wabaraka llahu fiikum wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.